Ogwana guliwa? Kyokka tata we yalese wano tugule sukaali simulaba. Agenda kudda omusajja ayombe nga sukaali tetunnamugula. Kati ba yalazeewa? Kimbowa? Oba alaze oba oyo omwana ayenjera. Kimbowa? Guno gwa ngenda kukola ntya? Eh, mulenzi! Mulenzi! Oba awulidde ne kati bangenda omwana taliiwo. Mulenzi bambi jangu. Gyebaleko. Bulungi oli otya? Kati mbadde njagala kutuma kwambi ku dduuka. Anti nawe babadde bantumye obuzibu. Oh, eno side? Eh, babadde bantumye. Naye ngenda kutuma mangu ogende oteete wali kasukaali je sinako okunywera ku kyayi. Ha, maama yagaana okuntuma. Bambi nyamba, sina mulala gwe ngenda kutuma. Anti obuzibu ontuma ku sukaali bantumye mukenenzi. Ah. Ng'okkirira waliwo edduuka okumpi awe. Ng'ogenda genda eri mukene. Nze ndi mupya muno simanyi maduuka ga Kale kale awo kumpi kumpi awo waliwo edduuka ng'owetawo oti. Eh, ojasangawo akabaala wali wali waliwo ogundi edduuka. Bambi nyamba ogende ondete kota sukaali n'erindazi lya 5. Kota sukaali n'erindazi lya 5. Eh, yanguwayo bambi. Eh, awo nno. Yanguwa. Gwe mulenzi, sokoji sokoji, jangu sokoji sokoji. Okonye kwani ng'otambula ova eri? Nkubuuzizza ekibuuzo kiri kimu. Okimanyi nti obadde ova eri nga nva eno nonkoonako wano? Omusango gwo tuguyita temporary eno. Osaba kisonyiwo? Omusango atambula sasa no mada oguddeko okukola ku nze. Bambuze bakugamba otambulenga mmale otambulenga mayuule ng'ova ero olinga nsama olinga nsawo ya munyu oba. Bwe mba nkyayogera naawe nje oli mwana muto sembera wano. Sembera wano. Nkubuuza ekibuuzo kimu. Bakugamba bw'obeera otambula obeere ng'oyasamidde nga nsawo ya munyu otandika okungu. Onkonako gw'omanyi ebitiibwa bye nnina. Do you know me? Do you know how being Mr. Better the book of a school of Photoshop? Otegera bulungi gwe mugwagwa gwe. Olw'okuba ovagula solo ovagula biki? Tunuza eno jangu wano. Sembera wano. Sembera wano. Leeta wano by'ova ogula. Saagala onkayanye. Nsaagala gwe. Nja kukuba, nja kukuba nkutte. Ani akikutumya mugwagwa gwe? Ye gwe kambuuze. Obeera wa ku kitundu kuno nga oli mutabani wani gwe mugwagwa gwe? Eh? Kubuuza, kubuuza. Toyina mimwa. Ah, kubuuza, toyina mimwa. Ani yakugamba otandika okutomera Minister of Being of Health Sensation of Sensation of the Matter? Otandika okuntomera okumanya ebitwa bye nnina. Olw'okuba ovagula, olw'okuba ovagula sukaali. Leeta wano musiru gwe, mpa, mpa wano. Olw'okuba ovagula sukaali. Nze ndabye ndabye ku bintu, ndabye gwe, gwe, ndabye ku bintu, ndabye ku bintu ebitege gwe. Nja gwe todangayo okumma. Nze lukulu enda tebammanyira, nja kuba nkutte. Nze nalaba alabadde ebyokulya okwawagula linda gwe. Musiru gwe, gwe. Nja gwe nja kwonoona gwe musiru gwe. Manyira mpola. Asinika ebinyo. Gano mpawaabire. Nze simanyiira. Watakula bwanda ku lweso bingereza obulaso balikatana kesosola pa mupi. Man, maya. Tomera ni kwa manyiira. Nze baddawo ne bantomera. Gwe nawe kuba wakuno. Nawe kuba wakuno koko nani? Asinika amannya agiriiririza nga nti akaweddemu omukka. Nja kuba gwe tunula nga bendova y'omugo gw'ekigo. Amanyiira. Do you know me? Do you know the die die over your voice being mean you? Loko tandika okumanyira omanyira ni gwe musiru gwe. I told you bring the table, the table is on the table. Nagamba chai nakubeera ku meza kuno sinika amanyi. Chai aliridde essaawa zino. Nagamba omusajja ngenda towekanya mmenyekera mmwe mbwa mwe simanyi gye mwava. Banzaala omu naye nengenda otandika okwekakatikako omuntu yenna wena nina omusi. Temwaga saagala kumanyira. Nze sira muntu gwe natu. Ali wakati chai. Nagambye nfuniya chai nfuniya erindaazi. Sente za sukali nazirese, ez'erindaazi nazirese, kati ate ekikopo nengera kikalu. Ogatagala kumponeza bintu nkwadira kika ngasa mu butikiti kosa chai ngali ku meza sagala kwekumanya tutakumbala mama gezo kompuna muzi wote kutegezo tukumbula muzi kutoka basajja baliwo. Manyira, manyira gwe nja kwetira gwe nja kutta bakusange ng'ofudde kusi. Mama, kiki? Nkugambye leero kisembeza bwe tukubye nsose nezijjamu abaana aba bana tubadde tukola. nkuba kisembeza leero esibya one touch. Yekinga gyakuyita nga kitaawo nkutuma essukaali. Tata yetulekedde kyayi. Omusajja ali wano. Taata gyali. Gyali. Yakomye. Yalesewo ssente. Yalesewo ssente za ssukaali. Anti mutabuli ekyayi. Wuuno omwana akomye nawe. Wadde watumye ono sukaali. Ate gwe wadde wadde mizungu amma kulika ki? Omusajja nsanze nankuba. Musajja kyaki? Nakuba. Nga weeyiridde n'ebintu n'abikasuka sukaali. Sukaali akugize. Banaye. Yuna mujju. Ate lwaki omweyiridde mu mutwe ekifo ky'omuyoolera mu kibatu? Ekifo ky'omuyoolera mu kibatu omutadde mu mutwe. Abange njagala ebigambo bibeere nyabulina njagala ebigambo bibeere bitono nnyo gato. Gwe muvubuka. Okomye okweregana nange. Oyo yanjiridde sukaali. Ani onani? Mwemanyi. Omuvubuka gwe yatumye sukaali. Ani akuyiri? Sukaali. Sukaali agambye muno sukaali bamuyiye ate alikuwaliriza taata. Oyo yansanze mukubo n'antumira na. Mwemanyi naye. Sooka olindeko. N'amukuyijjako n'amukuyira. Sooka olindemu katono. N'alikasuka. Essente ze nakulekedde watumye ate ono omwana. Kibwa taliwo ne mpako omwana wali nga era nakyo sukaali okutuma sukaali gwengiye n'ekindaazi. Bibadde byange. Oye sukaali. Bibadde bya bibadde bya wadde wadde ono ssente ze nakulekedde byebyo bibadde byange. Omukubye no bakubye ne bakuyira. Atata zuku kazuka tugenda jangu kwe tukamuloya ali mu mutwe gw'abaanyu.